Kiki ng'okeera otambula mu nsulu? Era Kiki? Tereza, tereza, kuba oli kubona era ndi kwida Kiki nomba. Ekikutambuza budde buno? Nva wa chairman, nva kweripootinga. Ate wa chairman obakolayo? Nva kweripootinga, obwire nafunye obuzibu. Sooka otuule wano ombuulire bulungi. Era n'okukoowa nkoyi. Eh? Nokuwera ensonga eyo, olwidde obwire obukyekisa olwaleero luno, esaawa 8 ogw'obwire, nabe ndi awo mpulira olwiju nga baba nakoba ki, tigairewo. Ngalo ki? Kumbe beibi. Ababbi? Baningirira obwire esaawa 8, abeibi. N'otakuba ku ndulu tujje tukuddukirire baneiba baffe fenna fenna? Ate nga ndina gaapu. Bakubye olwigi, bengira munda. Babeere n'emundu. Yogera mpulire. Olikuwulira? Eh. Bantaakuki? Babadde emundu ku n'emmundu. mutwe. Babe bakambwe. Nga walabye munnange. Era bampa option meka? Bbiri. Ibiri. Tuwe sente, bweza tuwa sente oba okukuba empisa erimu akawuka ka siriimu. Bakugambye bakuba empisa erimu siriimu? Webale, webale. Byonna ebyokusaba byadde bizibu, kati wakoze? Era bizibu, era ng'omusaada tofa kyenda. Naka nti mumpemu edakiika etya? Emu. Edakiika ndala yonka, nengira mu kisenge. Era ekyantwireyo kuyiiya. Ne bakutadde n'ogenda mu kisenge? Aha, bwe nagiire mu kisenge, nagiire kwesabika, nagiire kwambala byakulwanisa ng'omusaada. Ng'oze balwanyisa? Ye, naye ambeere kapiira. Bwe namaze okwambala, neira naka nti munkuba empisi ya sirimu kuba nzira sente. N'okkiriza bakuba empisa ya siriimu? Ye, nekkiriza bankuba. Kati bwe maze oginkuba, baaja. Ne bagenda? Ye. Kati okimanyi walwadde? Aa, ebyo bireke, baamu amagezi. Ate ndina amagezi, empisa ya siriimu bagi Wulira, mpuliriza. Buli lunaku wano abasawo batukoba, bw'oyambala kondomu, sirimu takola ki? Takwata. Takugema. Kakati wayambadde eno, Ne ne bakuba bakuba wano, eno. Sirimu takugema, omubiri gwa protected. Niwomumpa sisi oba niwompa ekikopo kya sirimu awo nenkinwa oba nenkiwutiza obuwutizi, kasamba anambaire, omubiri guba protected. Komanyoko.